Sabalabirizi Pastor Dr. Moses Makandi Muchika amalidizo olugendo lwa sabiti essatu zamaze ngalambula ekitundu kya Busoga. Ono kulambula kwa kukomekeleza mu kusaba ku kanisa ya Jinja Central Seventh Day Adventist mu Jinja Central. Bishop Makaya nidiza musanyo wa Krista ya benja ulo kufambula bilizi wa Eastern Uganda Field. Elango kusaba kweta bidamu evi Kongo kufambiti evi enja ulo. Buwabadabu ulila Bishop Makaya. Asabi haba sumba be kanisa ukuzala abaana bechi gero. Abata menye kanisa mkulavirida. Kanisa, elino kuzala kanisa yindi. Kuzala haba kubuni abuni ya kanisa. Mbunza alire kanisa. Uli msumba subirwa. Amba kubere even Uganda Union tuafuruma. Tuwa jamaruwa, uliomu ya kurechidale chichi. Buli mkariwe kanisa, buli kanisa, buli bafubuka, bafuru ime. Onelachu kidaba kristayo basabi ukuzala abaana na bebasobola okulabirira era banaga segwanga. Kavoli kuzala, natula bidida. Tuzaila abaana betasomeisa, bafu kubuzimu kuchalo ni muiwanga lino. Tuzaila abaana betasomeire kukuta mkwaita na mugaso. Bafuka ebisesengi munsi muno ngatiba yamba iwe ngatiba yamba nsi tiba yamba na Katonda eyo tinente kateka ya Katonda Katonda aduba ntibuli azalibwa munsi muno asobola okuba wo mugaso. Bishop Maka akubiriza abantu okukola ennyo balwanyisa obwavu kubanga abagagga baweesa Katonda ekitiibwa. Be rich eri Abadventist chaba kya obugayiga era bawulira abagayiga batandika boogerera ebigambo. Abandi bogera mbu abo baja munanda abo mbabo na misana ubunafu bwerere na bikuli mu byo yubine bikwogeza mujamu atandika no kwogeza Bible byeta yogera mubayino mu kisaba ono lumiri luzayo mu Bible. Abakristo abenja ulo basanyukidde enjiri ya saba alabirizi je bagambye nti bagifunye mu ekyo okuyiga ako bwalero na ddala ffenga abakyala tubadde bulungi nnyo gye tuli omubaka bwayogedde ayogedde omubaka obw'okwekulaakulanya ffenga abakyala tugenda ne twenyooma tetuli baavu nnyo nga tuli bafunda tetusobola kukola naye muzibusumba atugambye tuyinza n'okubeera ng'opangisa n'obeera n'enkoko y'emu bweti n'obeera ng'osobola okugikuzaazaamu ekiraalo ekinene. Abalala basanyukidde enteekateeka kayo kuwa Busoga obulabirizi obwetongodde okuva ku Eastern Uganda Field. Amaira amalungi nti Busoga agenda kufuna obulabirizi omwaka ogujja 2024 ajja kuba nga naffe tulina obulabirizi oba bwinza okuyita field. Ekyo nga nakyo mawulire malungi. Eya ssabalabirizi gyayogeddeko y'enjiri eyo eraga ekifaananyi kya Katonda obukulembeze Katonda okugamba nti yatonda omuntu mu kifaananyi kye ebimu ku bintu ebiraga nti twatondebwa mu kifaananyi kya Katonda bwe bukulembeze. Bakamwa bayise bazira kiriba